Ya Kadama TV olwaleero naye mukimanyi nti abantu oba bakadama beewala kubeera nga baddayo waka naye obuzibu bwe batandise okubeera nga bafuna bwe kubeera nga baboosi baabwe batandise okubawaayiriza. Tuyina wano Kadaama atunnyonnyodde nti boosi we yamuwaayiriza nti yamukuba ate bwe yagenda ku ofiisi teyafuna bwenkanya. Yagenda ku ofiisi nga boosi amaze okugenda n'alimba nti yamukubye ng'ate teyamukuba wabula ate boosi yennyini yamukuba. N'agenda ye yali agamba ofiisi tayagala kuddamu wa mwami oyo naye ne kibeera nga ofiisi yagamba nti alina okuddayo era n'agamba nti bo bennyini Kadaamu ono yennyini yakuba ani ye yakuba boosi we. So embeera nga bw'egenda ekyuka baboosi bano bagenda bakyuka lwa nsonga nti bakadaama baagala okuddayo naye ate mu kuddayo kwabwe baboosi bano tebaagala babeere nga baddayo. So balina ebintu bingi nnyo bye bagenda bakola n'okuwaayiriza kugenda kweyongera. Bw'aba baleetedde Kadaama awo madaamu bwe yawaayira nga yali amubbidde gold we. So tugenda kweyongerayo okumanya baboosi Abawarabu bayinza batya okuwaayiriza era bye bakuwaayiriza ki ky'osobola okukola. Bw'ogenda ku ofiisi naawe n'obabuulira sitoori yo ne batakukkiriza kiki ky'osobola okukola era kiki ky'osobola okubeera ng'okkirizisa ofiisi eno oba osobola otya okwogera ne ofiisi okubeera nga etegeera kiki ky'ogamba. Era ofiisi bw'egaana wo walala w'oyinza okuddukira kuba kati ebintu nga bino oluusi bagenda ne bawaayiriza bakadaama bano akoze bw'ati akoze bw'ati akoze bw'ati naye nga mutuufu takikoze. Era twabaleeterako ne Kadaama eyabagamba nti nno ssente baagenda ne bateeka ssente mu nsawo ye ne bamuwayira nti yali azikoze eki yali azitutte naye nga ssente baateekamu nteeke nga baagala kwekwasa kubeera nga bamuggyako ssente oludde ze babadde bamusasula. Naye mumanyi ennaku zino tebakyali kusukuma ssente. Kati abo baboosi bakozesa olukujjukujju lwonna okubeera nga tayagala kusasula ayagala kuzzaayo nga n'emyezi egyo agiridde. Boogera ne weebuuza nti omuntu oba tosobola kusasula mwana mwezi gumu guno gwa kubanja n'ogamba kanzikuterekere yazikuwa nkakasa nti omwezi ogukumu we gukulemedde emyezi 3 ogenda gimpa. Aye omwana ne beekwasa korona oba beekwasa nti balina oba waliwo covid tebalina ssente. Naye kino ekintu kya Kadaama ezo ssente za Kadaama tezikwatagana na covid kuba omuntu aba akuwa saaviisi aba akukolera bw'aba akukolera oba olina omusasula. Katuwulize Kadaama ono ababuulire kiki oba kyajja kitya okubeera nga boosi yamuwaayiriza oba batandise okubeera nga bamuwaayiriza. Hello Kadaama TV, amannya gange nze Lilian Nabukeera ndi wano mu Saudi Arabia Cairo kibuga. Mbadde nsaba onnyambe ssebo nga nnina obuzibu. Eno famire gye nkolamu naakagikolera ebbanga lya mwaka 10 n'emyezi 8 naye embeera gy'empitamu si nnungi. Omusajja ankuba, omukyala agira antulugunya, kale kwegamba embeera gy'empitamu si nnungi. Mbadde njagala onnyambeko gyesalinga njagala kudda waka mpulira nga nkuwe njagala kudda waka mbadde nsaba onnyambe. Naye olunaku lwali lumu nali ntudde wano ku buliri bwange nga mmaze emirimu anti omanyi bano abantu tebaagala kutulaba nga tutudde. Kati omukyala ndowooza kyamunyiiza okunsanga nga ntudde mu busungu obungi n'aŋŋamba leeta brush leeta sabbuuni okuuta oluggya. Ne ŋŋenda bannange oluggya lumukuusa emirundi esatu egy'omuddiringanwa. Teyakoma okwo n'aŋŋamba yitawo okuuta bino byonna ebisenge. Ne mugamba madaamu sigenda kubikuuta mpulira nga nkwe n'agamba lwaki tobikuuta toyagala kukola toyagala simanya kugira oyagala kubeera awo nga atudde omulimu gw'okola butono biki. Neŋŋaana kubanga oluggya lunene nabukuuta emirundi 3 egy'omuddiringanwa. Kati omukazi n'aŋŋamba toyagala kukola simanyanga obeera awo ng'oyagala kutuula butuuzi kyokka mu butuufu nali mmaze emirimu oba okiraba. Naye olw'okuba banina abantu tebaagala kutulaba nga tutudde kyova olaba nga yankuusa oluggya emirundi 3. Ate ne mugamba oba olaba nga sikola bulungi kola kyetwala ku ofiisi. Ne mbeera awo kuba lwali lwa lweggulo. Kati
baawe n'amukubira essimu kati ne bantwala ku ofiisi enkeera. Bantwala ku ofiisi, bwe twatuuka eyo omusajja n'agira ndowooza yabulirira aba ofiisi ne baŋŋamba mbu boosi yabagambye mbu nze saagala kukola mirimu. Imagine bwe twatuuka ku ofiisi tebambuuza ki kyabaddewo wabula baawuliriza ani? Baawuliriza musajja. Omusajja n'abagamba muno nabba engoye za mukyala we. Kyokka omukyala munene, nze ndi mukazi mutono. Omukyala munene ye ate engoye z'omuwala bw'oti oziyiseewa. Ne baŋŋamba oli mubbi biki. Ne mbagamba emba nga ndi mubbi ensawo yiiyo mugikebere omusangamu engukyawe munzibe. Ne bagamba tetusobola kugikebera biki ne beebuzaabuza kuba amazima bagamanyi olw'okuba baabawa enguzi. Kati ne bagaana okunkolako okitegeera baali baagala na kunkubirayo. Bagamba ffe tetudiiringa n'abantu babbi kati olina okuddayo mu nnyumba okole otegeeragane ne boosi. Ne bagamba nze sijja kusobola nnyumba yaabwe. Bantulugunyizaamu tebagala kundaba nga ntudde. Omukyala ayomba nnyo, omukyala aboggola nnyo. Kati ne nkomawo solution ng'olwo sifunye, ne mbeera nga sifunye bwenkanya kuba omusajja yali ayagala na kunkubirayo ku ofiisi. Olwo ne luggwa. Kati munnange guno omwezi nga gutandika nawe omwami ssente zange nzinsindike naye nga nkozesa enkola ya HTCP kubanga banka ebadde ensala nnyo ssente nga zifunamu. Kati nakkiriza n'azinsindikira. Yansindikira kiro. Kati akapapula n'akampeereza ku makya kalisiiti akalaga nti ssente zituuse oba bazisindise. Kati nga musindikira message ku WhatsApp mwebaza. Era namugamba nti ssente bazifunye e Uganda oba zaali zituuse. Kati olw'eggulu akomawo oba ani yali amunyiizizza oba simanyi nakumanya busongo gye yabujja. Yansanga nga atudde. Kati nalako okuŋŋamba ne kusindika essente n'otanneebaza biki n'atandika okuyomba. Ngamba naawe n'omusajja aliko emmandwa ku mutwe. Mu mutima gwange omusajja ekyavaamu ng'ajja we nali ne kubanga nze kale nsula wali eno mu sitoowa eri kumpi n'effumbiro ng'ajjanga ayingira mu kasitoowa mwensula nga nkuba oluyi nga mubuuza onkubira ki oluyi nga ŋŋamba lwaki tewanneebazizza. Ne mugamba nakusindikidde message ku WhatsApp naye nze mmanyi ekyankubya kunsanga nga ntudde. Bano abantu tebaagala kundabira ddala nga ntudde. Nankuba nampandulira amalusu nankwata n'amataayi. Ne mugamba nziza ku ofiisi nze bino ebintu by'okunkuba sijja kubisobola nziza ku ofiisi. Nagamba sigenda kukuzaayo ku ofiisi. Naŋŋamba fuluma ennyumba yange ogende ate tokwata ku lugoye n'olumu. Ne mugamba nze nkwata ngoye zange ze najja nazo genda. Nagamba tozikwatako wabula nyamba ofuluma ennyumba yange ogende. Kimunaye we nagaana omusajja n'ampa essente. Naŋŋamba kwata zino ssente nyamba tondoopa ku ofiisi. Ne mugamba nze saagala ssente zo wabula nze nyamba onzize ku ofiisi. Kati nadda ebbali n'abaako byayogera ku ssimu bye saamanya ndowooza ali akubira aba ofiisi. Kati we twatuuka ku ofiisi aba ofiisi tebampuliriza neera. Baŋŋamba mbu nkubye boosi wange. Omusajja yatuuka yagamba mbu ekubye yenna. Mu butuufu ng'omusajja ye yankuba mu bintu ebitaliimu n'amakulu. Nankuba ate olwatuuka ku ofiisi aba ofiisi ne bagamba mbu nze mukubye era omusango gunsinga munkuba ntya boosi wange biki. Ne bagamba bannaye nze sinaba mukuba. Bagamba sirika tulina nakuwoza sirika. Ne bagamba munyambe nze nzire ewaffe kuba eno ennyumba sikyasobola gikolamu sikyasobola bakolera. Kati owa ofiisi n'agamba tulina kye tugenda kukuyamba wabula kye tusobola okukuyamba kukufunira muntu mulala. Ne mbagamba nze sikyayagala njagala kuddako ampulira nkooye. Ne bagamba ate ne wano ku ofiisi tetusobola kukusigaza.
kati bwe bagamba mbu tegeeragana ne boosi wo ffe tugenda kukuyamba kubanga ogenda osigazaawo n'emyezi mitono simanya ng'osobola okuddayo n'obakolera simanya ffe twogedde naye tomugambe tagenda kuddamu kukuba ne bagamba nzisobola kuddayo sisobola kuddayo mbadde mpita mu kunyigirizibwa kati ne byefuulawo muno bantwala ku medical ya coronavirus kumbe beeteesezza owa offisi ne boosi banzizeeyo mu nnyumba kati omunnayuganda n'agamba nze mbawulidde kuba nze oluwalabu sirutegeera sijja kulimba kati munnange nga omunnayuganda ngamba bateesa kukuzaayo mu nnyumba eyo naye tokkiriza wabula gwe kyoba okola lemerawo wano eno nange kye nakola bannange aba offisi bansindika ne bangoberera ebweru nagamba ffe wano eno tetulina solution yogenda kati ne munnaye bangoba nga ntuula kabalaza ka offisi nga bangobawo aba offisi bennyini offisi eyo company gye nayita mbagiyita Tunails sangibwawo kabalagala Tunails offisi yaayo yeyekola ebyo ebyekisirusiru era ebangobera ebweru munnange nga ntuula nga ngamaze sigenda ngambagamba mukubire abapoliisi bajje kati owa poliisi nga bamukubira era basooka kwogera naye owa poliisi we yatuuka tebamuganya kutuuka ku offisi bazigyawo era ne banvuga ka distance okuva ku offisi ne bapakinga emmotoka ku bbali w'oluguudo owa poliisi we yansanga n'atandika okuyomba ayogera mu Luwarabu mugamba ayogera mu Luzungu lwentegeera nze Oluzungu sirutegeera ntegeera Luwarabu nagamba lwaki wakubye boosi wo biki manyi tusobola okusiba emyezi 6 lwakukuba boosi wo ne mugamba nze saamukubyeko ne mugamba ayogera mu Luzungu ate lwentegeera nagamba nze Oluzungu sirutegeera kumbe omusirikale gwe baakubira ndowooza yali mukwano gwabwe kuba nze nabagamba muba mulemereddwa ensonga zange muntwale ku poliisi ekuume paka ennyonyi we ziyitamu ne zitambula naye munnange baakubira gwe bamanyi ne bamundooza naye ne bamuwa enguzi kati naye nannyombesa ate buyombesa ali agala naye kunkuba kati kwegamba nenkomekereza nga nkomyewo mu kiyumba kino nga sifunye buyambi abapoliisi tebannyamba ne offisi yangobera bweru kati we nakoma mu nnyumba eyo omusajja ancunya simanyi nakumanya kati mbadde nsaba munaaye alaba TV nnyambe njagala kudda waka ennyambeko okuregisteringa kuba njagala kudda waka nkooye njagala kudda waka